Nkweyanziza nnyo mukwano gwange gwo mulungi eyeewaddeyo n'okkiriza okulaba nti otambula n'olutimbe olwa Kals TV. Kale nno katumala okwongera okutunuulira eddunia eno nga bwekedde olunaku olw'omukaaga okusobola okuba nga tukujjirayo byonna ebibadde gy'otabadde. Tugenda kutandikirako wali munda mu ggwanga erya Isirayiri okutunuulira abasajja bakulu abavuddeyo ne batandika okuba nga bazeefumita mpolampola anti abasajja ba Eisenkoti ssaako n'omusajja amanyiddwa nga Netanyahu olutalo lwongedde okuba nga lubatabula bombi. Eisenkoti ssaako n'abasajja abalala mu majja g'eggwanga erya Isirayiri bano bagamba nti bakooyedde ddala oboolyawo obulimba obwetobese mu kintu ky'olutalo wali mu Gaza ng'omusajja amanyiddwa nga Netanyahu bakizudde alinga nga alina byagoba ebibye ng'omuntu n'atuuka okulaba nga awugulaza ensi n'atuuka okuba nga agikuumira obwolyo mu kizikiza ensi n'etetuuka kuba nga emanya ekituufu ddala ekyo ekigenda mu maaso saidi wali eri mu ddwaniro. Ebyo tugenda okugezaako okuba nga twetegereza mu kaseera kano mukwano gwange akw'okwongera okuba nga tukuba ttooki n'okwetegereza bingingi ebyo ebigenda mu maaso n'okuba nga bitambula mu dduniya olunaku olwaleero. Naye nga mugamba mutya mmwe abakyakkiriza okuba nga mutambula nange abalungi mwebale nnyo mwebalire ddala. Agamba atya omusajja wa Kabaka Katonda Pawulo, asebuka nsuubire nti oli bulungi nnyo. Mukama Katonda yeebale okuba nti obulamu akyabukuwadde. N'abalala mwenna benkakasa obulungi nti gye muli eyo era ng'ensonga mugenda mu maaso n'okubanga muzifuna bulambalamba wano bwennyini w'osaanidde okubanga bw'otyo munywanyi wange ozijja. Kale tukkiriziganye tugende mu maaso n'okubanga otambula mpolampola okwekenneenya ebintu entambula gye bigenda mu maaso n'okubanga bitambulamuko mu kaseera kano kennyini nga twagala okutandikirako wali munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri abasajja gye bali mugenda mu maaso n'okubanga bazeefumita mpolampola. Bwe tukeerera munda mu ggwanga lya Isirayiri njagala nkutegeeze nti abasajja bavuddeyo n'abo abali ku lukiiko olufuzi mu biseera by'ebyentalo anti nakugamba nti tulina gye tuyita wo kabineeti. Wo kabineeti lwe lukiiko olufuga eggwanga erya Isirayiri mu biseera bino bye tulimu eby'olutalo. Kati kweyo wo kabineeti kuliko abasajja gamba nga ba Eisenkoti bonna nno kimanye nti basajja bannamagye si mmere kulya basajja bazibu nnyo naye bavuddeyo ne batuuka okubanga bakolokota musajja mukulu Netanyahu nga bagamba nti ebizibu bingi byatuusiza ku ggwanga erya Isirayiri wakati mu kubanga alimbalimba buli kimu kyonna. N'agamba bw'otunuulira Gaza strategy omugagga gy'atutaddemu olunaku lwaleero eteraga wa gye kigenda kubanga kiggwera wabula okuggyako obukuusa obukuusa obwetobesemu byonna byakola ba Eisenkoti bagambye nti wallahi tubikooye. Ono kimemba nnyo ku wo kabineeti avuddeyo n'alumiriza Netanyahu of not telling the truth about the country's military goals in Gaza nti naffe abali ku wo kabineeti mutuuka butuusa ekiseera nembeera nga mwebuuza naye tufa ki n'ensi ki kye tugoba okutuukako mu kitundu ky'e Gaza. Omugagga agoba bibye omugagga kyagoba toyinza kubanga bw'oti okimanya wabula n'abatambuliza butambuliza mu mbeera ya kuwangalira mu kizikiza nga temumanyi na kiki ekiyinza okubanga kiddako. Owulira mawulire ng'omugagga avuddeyo n'agamba ebiruubirirwa byaffe mu Gaza ye ABCD naye nga nene tubale twabikubaganyizaako birowoozo ebyo. Eisenkoti avuddeyo n'agamba tetugenda kubanga tubikkiriza. Netanyahu yavaayo dda n'atuuka okubanga bw'atyo arejectinga the US push for a future Palestinian state era n'atuuka okubanga alemerako nti the offensive would continue until complete victory nti kati bino byonna byalirembuka nabyo okubanga ategeeza eddunia one ngaye batayinza kukkiriza Palestine kufuuka ggwanga. Number two ngaye balina okulwana paka kukakasanga Isirayiri eri ku ntikko ya byonna. Omusajja mukulu agambye nti ebiri realistic okuggyako okubanga tubuzaabuza nsi naye byonna omugagga byagenda mu maaso n'okubanga asinyako tebiri realistic nti bisobolera ddala okubaako wonna webituukako. Ono nno njagala nkutegeeze Gad Eisenkoti omusajja munnamagye omutendeke ddala obulungi yayina mutabani we nga ne mutabani we yamuyingiza amagye ono mutabani we yafudde mwezi ogwo ogwa December ogwayise ate nga yafiiridde mu lutalo ddala ddala ng'afaafagana n'abasajja ba Hamasi. Kati nawo asinzidde n'agamba Netanyahu tonnaba kutwala mutabani we yenna mu ddwaniro kubanga alwanirira nsi yaffe y'eggwanga lya Isirayiri fe abayina abaana bafiiridde mu lutabaalo yeffe abayinza okubanga tutegeera obulumi bwe tulina ku ggwanga lyaffe erya Isirayiri kati gwe okutuuka okubeerawo nga otuwuddisa buwuddisa tolina ky'oyinza kubanga obaoliawo otugamba.
Kalamba n'agamba Chana kunti Netanyahu ainaba naba mufanana. Those advocating absolute defeat of Hamas and not speaking the truth. Tugira amazima. Bolye nava ina tuko kubanga lidi mbuka nebi gambo. Mbosimanya tuetaga absolute defeat of Hamas. Tuveirenga basajja tuba wangula. Tuba kuiva limena kubanga badanguru. Abo tebogira amazime. Chitufu bachimanyinti Hamas sinyango. Onoritadi jeno muramba gwenjugira ku agambye. Netanyahu atuko kushia. A sharp and clear responsibility for failing to protect his country on 7th October. Echechatu tusibu wako ye mwenyini alimikubanga yeko yeka kweka. Bovunanyi zibu wabwe okulaba ntiguanga liyarumbi wa abantu batibu abantu bawambi wa taina mulala yina gwayinza kubanga bwati achiteka munsingo ye. Echecha Netanyahu ngomu ntu ateke do kubanga bwati achimira. Irama nye ntibuvunanyi zibu wabwe kubanga tiyabu submissioni yo kumabannansi nebyabwe. Kankutegeze mukwano gwange gy'otabadde nti waliwo obunkenke obw'amaanyi ddala n'obukuubagano mu kabineeti ya Netanyahu etunuulira ebyentalo era nga alipoota zigamba nti Prime Minister Netanyahu wamu ne Defense Minister Yoav Gallant bano ojja kwesanga olunaku olwaleero nti tebakyasobola na kubanga bazigatta bulungi naddala nga Israeli n'amawanga ag'abazungu nabo bongedde okubanga batabukamu Amerika agamba kino Netanyahu agamba kino nde sijja kubanga mbakkiriza polizo ino okubakkiriza kakati ebigambo bya Netanyahu byasemba okubanga ayogerayo naddala ebikwata ku Palestinian statehood tubakkiriza ofuuke eggwanga oba nedda bannaffe aba National Security Council y'eggwanga erya Amerika bavudde ne batuuka okubanga bawawaala nnyo ne bagamba kyannaku nnyo okulaba nti eggwanga lituyiriddewo mubiri mu kubayambako okubagayidde nga kwekyo ekinzo kubanga kibayambako okubanga bafuna obolyawo embeera y'obutebenkevu ate omugagga asinzira jali n'atuuka okubanga akigaana omwogezi wa State Department ya Amerika naye n'atuuka okubanga bwati avayo n'agamba there is no way to solve Israel security challenges without a Palestinian state bonna mbufunze bongedde okubanga bakiraba bwe tuba tetutunzewo ggwanga libeeta Palestine abafirisuti ne beebeerera byabwe ebya ddala Isirayiri tegenda kubanga efuna mirembe yonga bwero Joe Biden yavuddeyo gye buvuddeko n'atuuka okubanga ayogera ku kya two state solution n'omusajja manyiddwa nga Netanyahu kati abasajja bakulu ne batugamba nti raba yabusenga babigonga Netanyahu alemerako abafirisuti balina kubanga bafuna eggwanga wabula ate yo eggwanga lya Isirayiri loyiteekeddwa okubanga ggwanga kakati nawe tuuse mukwano gwange olunaku olwaleero nga Netanyahu ng'omuntu banne batandise okubanga bazimufumita nga bagamba yaviiriddeko eggwanga lyabwe erimanyiddwa nga erya Isirayiri okwongera okubanga lidobonkana nnyo n'okukyayibwa mawanga mu nsi yonna anti ng'abantu balaba eradical government abasajja kugamba batateeseka nabo abasajja kugamba abali mu mbeera enzibu ddala abatakkiriza kuwabulibwa ne beefuula bakyetwala byebyo nno ebigudde mukwano gwange mu kabineeti y'omusajja Netanyahu ggwanga lya Isirayiri gyetula bidde embeera bwegenda mu maaso n'okubanga efaanana olunaku lwaleero kyali ku lutimbe tewerabira olwa Kals TV.